Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 weyanema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Dig Talk etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. Hello beautiful people, you're welcome to the Snap Talk with your girl Teddy Tenjo every Saturday right from 6 to 7. It is your responsibility omwana wo kubeera mu nyumba nga teyasuze bweru mbo bamubanja rent. Koyo kulaba abalenzi abasajja abakunga butuufu tebabuulirirwa nga babulamu. Towerabira nti tuli wano ku the Alternative Dig Talk. Mukwano gwange gwaliye topic kiji wandiyagadde twogereko. Is it about family? You can take your time, look for a job, stabilize, men will come, men will always be there, you will get the men. Bonna goyagala musajja yenna goyagala ojja mufuna. Embaga ketuuke. Bino bitu byasenga na ojja bafuna. Naye ng'oli asitudde ttu yakedde ku makya baga nti nsitudde ttu. Naye nga mubutuufu agambye nti gy'akyali. Akyali muto. Is it outside family? Is it society? Oh, could it be relationships? Just be commenting at topic yona gyandiyagadde twogereko tujja kwa tujogera kwano ku the Alternative Dig Talk ku share enganzi the Snap Talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. A very good evening to every one of you watching us live
This is The Voltage. My name is Princess Luwe-Delilian. Welcome to the show. Yes, it's a Monday, the 5th of July 2021. Ntandikide mu lulimi luzungu naye nga nkomyewo mu lulimi lwaffe olwawano olulya nnaka. The Voltage program gy'oli mu kulaba era nga ebeerawo olunaku olw'Emanda n'olunaku olwokutaano ebeera ssaawa emu ey'akawungeezi mpaka ssaawa 3 ez'ekiro. Twogera ku bintu bingi nnyo omuli ebyobufuzi n'obukulembeze bw'eggwanga Uganda, twogera ku bigenda mu maaso mu ggwanga, twogera ku nsonga z'abavubuka, twogera ku nsonga nnyingi nnyo nnyo z'otasaanire kubeera nga osubwa. So munange beerako every Monday and Friday from 7 p.m. to 9 p.m. tuba n'abagenyi ab'enjawulo be tuba nabo mu studios nga tugaayagaaya mu nsonga zino nga bw'oziraba nga bwe zitambula nga tuzigaayagaayamu okusobola okulaba nti munange ate tubaako netoffaali ery'amaanyi lituuka ku ggwanga Uganda. So mwebale nnyo mwenna ababeerako abasharinga abakomentinga mwenna abalaba abalabira emitala w'amayanja awamu ne mu ggwanga Uganda. Tubaniriza nnyo bwe kubanga gwe mulundi gw'ogusoosa okulaba show eno. Munange tegeeza omulala nti munange show ya Voltage yatandise dda, so naye nga naye abeere nga munange afuna omukisa ate ogugoberera okumanya biki ebyogerwako ate ye ayingiriramu wa mu mboozi eno asobola ate okuparticipatinga munange ate tusobola okulaba nga ffenna tuzimba eggwanga lyaffe Uganda n'okulaba nti tulitwalira ddala ate mu maaso. Mukulikira ennyo ddala mu weekend abafunye amasanyu ag'enjawulo tubayozayoza ate nammwe abafunye okunyolwa okw'enjawulo munange atunyolera wamu nammwe era nnyongera okutuusa okusaasira eri family ya Saalongo Kayondo okuvibwako omukulu abadde ng'omukulu w'ekika munange ayasizza omuko gw'enkomerero olunaku olw'ejjo era ng'olwaleero agalamiziddwa ku bijja by'abajjajjaabe ebbombo Kalule munange yasizza omuka ogw'enkomerero. So tebibadde birungi gyo naye nga wetuli nnyo ffe okuba nga ate tubaweereza mu ngeri emu oba endala era nga tugenda kuba nga tutambulira ddala bukwakku ate mpaka ssaawa 3 ez'ekiro ky'olunaku luno olwaleero n'abagenyi be tulina mu studios nga tugaayagaaya mu nsonga nga bwe zibadde zitambula nga bwe zibadde ziri mu ggwanga Uganda ate tusobola okuwulira boki ate kye boogera ku nsonga zino. Yes, ate tuli ku mainstream media wabula nga tuli ku Facebook era nga Facebook page yaffe eri The Alternative Uganda. Munange gendayo ate obeere nga likinga page yaffe onyigende alarm button bakadeka notifications nti buli bwe tubeera live ate osobola ofuna notification n'omanya nti tuli live nosobola okubeera nga ate oparticipatinga mu show eyo eba eriyo. Shows nnyingi nnyo tulina Mighty Drive ebeerawo ku makya ssaawa mpaka ssaawa 3 buli Monday paka Friday. Tulina Snap Talk ebeerawo ku weekend ku Saturday saa 12 paka ssaawa 1. Tulina program eriso omukulu ziba ssaawa 11 mpaka saa 12 ku lunaku olw'Sunday. So osobola okuparticipatinga mu shows zino naye nga oyise ku Facebook page yaffe The Alternative Uganda. Munange n'obeera nga oteekayo ekibuuzo kyo oba concern yo yonna ate munange n'ebeera nga etunulwamu butereevu. So bw'oba ng'oyagala kubuuza kibuuzo munange genda ku Facebook page yaffe The Alternative Uganda obeere nga munange oteekayo comment yo ate ejja kubanga munange etunulwamu bulungi nnyo nyini ddala. Ku mulundi guli asobola kusoma comments olwakadde producer abangamba nti munange siibula naye nga n'abagenyi be nina mu studios nabo bakyayagala okuba nti bakyagenda maaso n'okuba nga bateesa ku nsonga zetwali twogerako ku lunaku olwo naye nga mwenna abaaliko nalaba omukulu tumusiime Kato, omukulu tumuhimbise Norman, mwebale nnyo mwebalire ddala abasobola okubeerako n'abalala bangi nnyo abakomentinga munange mwebale nnyo mwebalire ddala nga bulijjo ffe tubaawo okubanga munange twogera ku bintu nga biba bigenze maaso mu ggwanga n'abagenyi betuba tulina naye abagenda sooka batubuuzeko beyanjulire abatulaba then n'oluvannyuma nkomewo nkuwe ate biki betugenda okuba nga twogerako biki ebibadde bitambula munange mu weekend naye nga munange nkujjukiza nti tegeeza omulala tegeeza omulala nti The Voltage yatandise dda tugenda kuba tutambulira ddala mpaka ate ssaawa 3 ez'ekiro. Ekirwadde ki COVID-19 kikyagenda maaso n'okuba nti munange chitta abantu ab'enjawulo naye nga munange Ssaaba Minisita w'eggwanga Uganda omukyala Nabbanja yategeeza nti engeri
ekirwadde kino engeri gye kikendeddemu bakumaanyi oba ku spread yakyo bagenda kudamba revise ng'engeri gye bagenda okugabamu ssente zino ze baali basuubiza okugaba emitwalo 10. Yes, so ekirwadde kino kigenze kikendera naye ate tekikuwa mwaganya kukola nga bw'oyagala oba nga bw'osiimye kubanga kikyaliyo ate kikyagenda maaso n'okutta abantu bwe kiba tekikwetaagisa genda mu town munnange togendayo okusobola okulaba nti tukuuma obulamu ate ne tusigala nga tuli balamu bulungi nnyo nnyini ddala ne tulema kubeera nga munnange tufiirwa obulamu ne tusigala nga tuli balamu ne tutambula bulungi ffenna ng'ate tukyali balamu kubanga there is life after COVID-19. So tweyongera okwekuuma ayambala mask, sanitize ate tekawo akabanga wakati wo n'omuntu akuliraanye nyongera okubajukiza there is life after COVID-19. So munnange bw'obanga osobola okwekuuma kikole ate munnambiro oleme kubeera nga munnange ate ofiirwa obulamu. Olunaku olwaleero waliwo abantu mu kitundu ekyennamuŋŋoona ate munnange abayuzizza ebipapula ko babadde bawandiisiza abantu abagenda okufuna ssente za COVID emitwalo 10 nga bagamba nti munnange enamba y'abantu esinga eri ku nkalala zino ate abantu abo munnange baafa dda ne basaba gavumenti ate baggulewo oba sikyo ebawe packages eza COVID-19 ku mulundi guli bagaba akawunga. So ku mulundi guno Prime Minister yagamba nti tebagenda kugaba kawunga nga bwe kyali wabula bagenda kubanga munnange ate abagabayo essente. So essente ezo zaali za kufunibwa si buli omu naye abantu be balaba nga munnange be beetaaga okubanga bafuna ku ssente ezo era okwewandiisa ne kutandika okukolebwa mu bitundu ebyenjawulo naye munnange abantu bennamuŋŋoona bo bagambye nti enkalala zino ziddemu zeetegerezebwe kubanga abantu ennamba y'abantu esinga eriko ate munnange abantu abo ate baafa dda byebimu ku bibaddewo era bibadde amawulire agamu ku gabadde gatambula naye kansooke ngendewo abagenyi baffe batubuuzeko then oluvannyuma nkomewo mbawe emitwe gye tugenda okuba nga ate tutunuulira olunaku luno olwaleero. Tusanyusa okulaba ssebo. Nange okusanga mumbejja mbaddeko leero ku social media omuntu ng'ali mukundifiningira wano Nabbanja nangamba Nabbanja is a process whereby someone asuubiza Abannayuganda oba abantu besente naye nga za COVID relief nezitatuuka mu bantu mu budde naye nga zisuubira okutuuka ku nkomerero ya COVID weeriggwerawo. So nsuubira definition nange ngifunye nga eyinza okuba ntuufu naye Abannayuganda ebanga basobodde okukakkanyako ku nsansanya ya COVID naye nga beekuumye kirungi beebale kubanga okwekuuma kyekisinga obukulu yadde ng'eddagala tetulirina mu buno obudde oba n'ababbi baalibba n'ababbi nga baalibba erisaana ogenda mu bantu okujjanjaba abantu. Nsuubira ekisinga obukulu kwekuuma mwekuume akalwadde kano kaleme basensera. Nsuubira oba oli awo eggwanga lyaffe ligenda kudda engulu naye n'obubbi nabwo waliwo abadde alajana nti pulezidenti yayogera n'omudayana atuli namuganda ogamba okuleeta mitwalo 4 egy'ebitanda n'agamba nagulako 13,000 naye there is a long queue where we buy these ICU simanyi biki naye nze mbeera president awo wenyini ali mugambye nti omanyi office eyo nsuubira tugiwe omuntu ali competent enough asobola okukola ekintu ekyetaagisa. So Mama Diana Atwine naawe wooli nkutumiddeko oli Ruth Acheng bamuyita Ruthifu Acheng erinnya lye baamuwa mbu Ruthifu Acheng ne bagettako naye ebyo si bigambo byange bigambo by'Abannayuganda kubanze mu luzungu sina kigambo kye bayita Ruthifu naye nga balimalayo obumazi nsubira bwetyo liggwayo munnaye. Anyway kyaguba Robert Katongole honorable erinnya eyesimbyewe eyeggwanyiza entebe ya Parliament mu East Africa okudda mu kifo ekyali Member of Parliament Dr. Kasamba we yali nga tugenda kukola by election anytime soon. Okay. Now so mbagala nnyo Bannayuganda abaliko abali mu ggwanga n'abo abali ebweru w'eggwanga waliwo munnanga agambye nti emitala w'amayanja naye mayanja ali wano lwaki omuyitako mitala sirirye mayanja tuli naye wano. So abali ebweru w'eggwanga nga tebali mu Uganda namwe tubaagala nnyo mwebale okuba nti musobola okubeera naffe
every Monday ne Friday ku program yaffe eno Enganzi The Voltage. So ebintu bingi bangi nnyo mu ggwanga bafunye ebizibu. However, this time round wogenda ku social media osangako konsuubira ebintu ebisanyusa. Terukyasangako gundi bamuzise, gundi afudde. Ebyo bibadde bintamiza n'okugenda ku status z'abantu. Nga ngamba nti owaayi webirituuka nsuubira oba oliawo ng'ensi eweddewo tulijjukira. No, ewange byatuukawo dda nange ne ngamba bino bintamye okubiteekako. Naye nga ngamba nti oba oliawo ensi weeribanga etuukiridde okusaanawo nga tulina kuddamu tuliddamu ne tureview ne tugamba ono naye yali muntu yafa, ono yali yafa, n'ono yafa, nga tulinga otulaba Nigeria. So n'olwekyo firimu eno tusaba Mukama Katonda agikomye akatambi at least akarewinding ne bannayuganda badde eri omukama. Na waliwo nabaddeko nga ndaba waliwo pastor omu ng'ali mu kusabisa yali mutabani wa pastor omu ne ngamba yi ne even n'okusumba endiga za Katonda mubeeramu ebyensikirano. Nze Mukama Katonda aba yanteekako enneema mbeere sisuubira nti sisuubira nti oba obusumba bwakutendeka mbadde mmanyi nze wembeera ndi wano nti ndi musajja mu Seventh Day nina church gye nsumba. Pastor alimu okubeera okubanga yakako mwoyo mutukuvu owa Katonda okujja okubeera nga atubeera mu maaso tusabe. Sisuubira nti kyali badde nti ne mutabanyiwe naye abeerako mwoyo mutukuvu ate amufuna atya oba mukyala we. So n'olwekyo ffe tugamba tuve mu bintu by'obulimba tudde eri Mukama Katonda nga tuli straight. And you either be called oba obeera obuguma. So kubuguma gendera ddala mu masabo tumanye nti gwe oli eryo anti yawula ebintu ebi either obeera onnyogoga anti yo Bayibuli yekyogera nti onnyogoga so tonnyogoga. Nabo tuvugagalire Bayibuli kigyosoma. So n'olwekyo ffe tujja kukkiriza nti eggwanga lirina okutambula. Naye nja kwongera ddala okwebuuza ku mukyala ono akulira UCC. Mukyala akulira UCC nsuubira tulina okuddamu okureviewinga ku nkola y'emirimu ya either ICT n'enkola yo eya UCC kubanga omuntu afabricatinga message n'etuuka ku muntu neva ku muntu omulala nedda ku mulala ng'ate nga message eyo nfu n'agamba nti gundi yafudde naye ng'ate gundi gyali mulamu. So n'olwekyo nze bali mu kuleeta abantu okuba depressed okufuna endowooza ezibajja mu bulamu bw'ensi ate nga tebaalituuse kukola ki kuva mu bulamu bwa nsi eno. So n'olwekyo nja kusaba omukyalo ali mu UCC baddemu kubanga oba oyagala okufuna omuntu for example nga bakubako essimu n'ogenda ku police n'oreportinga ogenda okuprintinga gundi yonna nti ono yabadde akubiddeko gundi kolologeeyo bakujjako sente olina okufuna ne court order. Naye kati omuntu atandika ati fabricating a message n'etuuka mu bantu 100, 100 miliyoni nga temunamanya message weevudde. So n'olwekyo ebintu ebyo nsuubira twali badde tukyusaamu nga bannayuganda tuwe n'abantu ebitiibwa mu nkola yaabwe. Nja kusaasira nnyo mukulu Jacob Zuma eyali president wa South Africa nti olwaleero babadde balina omuwalawala omutwala mu mbuzi ekogga naye ekyomukisa omubi oba omulungi ku saidi ye nti yakoze appeal ate n'agamba bannamwe muleme kumpisanga kyakutale nange ndi muntu wammwe ate nali president wammwe. Yes, n'agamba nalwanyisa obusosoze wano muleme kuntwala nga atabadde atabakolerako kintu kyanjawulo. So bannaye nange President Ramaphosa nja kusaba omukulu muno muweko ekitiibwa at least mumukwatibwe ekisa musooke mutunulire emyezi 15 ng'ali mu mbuzi ekogga si kyangu ate musajja akulidde ali mu 7+ mumukwateko nga abadde omukulembeze. Tewali kyakuyiga kyogamba yasoose. Yes, tewali kyakuyiga abantu kyemanyi mu Africa abantu tebayiga bwe bamala okukola bye bakoze byonna babaleke bayinire. No, asabe ekisonyiwo omusonyiwa sigambye mugambe nti ki naye asabe ekisonyiwo okola ki omusonyiwa tweyazanye n'olwekyo nja kwebaza mwebale nnyo okutuula naffe kuba nti musobola otulaba
ntusaba mutuwabule musindike message nga mutuzaamu ku ssuubi naffe aba the alternative mumukama katonda abankumire nga mutudde nga mbola obadde ng'abasiibumwami Mayanja nawe buuza kuba tulaba mukulu Mayanja basebo nze nja kubeera mu nfunze ddala balamusiza nnyo mwebale kwekuuma tewaliwo atuyambyeko yenna covid twerwanyeeko nga bannayuganda twerwanyeeko ddala twagala okwebaza abazira baffe mu lutalo luno Dr. Kizza Besigye webale nnyo webale ddala sanyukiddeko right honorable prime minister Nabbanja alina gesture gy'atandise oleeta mu politics nze ndowooza Nabbanja aw'okuttewo watuufu nti wabeerayo omuntu of course okugayizibwa kyetwali tulina okukola yatu disproving and I think she's beginning agambye yagala sinkane Dr. Kizza Besigye kubanga azagoberera emirimu gye ku covid ayagala sinkaneko ne right honorable John Patrick Amama Mbabazi ayongera omubuulira office eyo kuba olede yakirozezzaako yakirozezzaako yamuleka nga tamuli file Lugunda byaleeno gamba Nabbanja byonna yagenda nabyo kuvanga ku basajja abakadde b'ennaku zino eyandibadde asibirira omukazi we yentaana omukazi yatuuka mu office nga amasama kalu fayiro nkalu tewaliwo nakalaga nti ebadde occupied naye Nabbanja don't be discouraged nakusanyukidde nnyo oexpose nze politics abadde azanyibwa mu zino donations feno ba non-essential workers ne tukuba enduulu abanene bahamu batujjumbidde netwebuuza ssente zino zaalaga netuzibabanja naye nga mu butuufu abazireeta bazikima so Nabbanja webalenye awo kubawo nnyo awo kubawo nnyo in fact kyandibadde nakyabwerufu ne bank account yo kwe tuteeka ssente eyo statement nayo gitupublishingireko ku Twitter tutegeera ani ssente kweziri oba tekuli otherwise tujja zikubanja ate nga yegwe Nabbanja so awo nyini ezo zo waziwonye ebyo ebitaano wabituteyo bulungi yadde naye era nawe deposit slips wani zitupostingide ku Twitter once again ti milioni za mu ebitaano ziri safe kwa account tulinda ndala oba hamu yafulumya atyawo andi agadde omulabako ngava muziri futi manyi nga wagenzo tayiza nosanga nga nawe bakutayirizaayo tebiba byawo so banyabo ne basebo mbalamusiza nnyo mwebale kulaba voltage Facebook wetusumbuwage mazima naffe tubeerako kuno olumu oyogera n'osikontoka ate n'oddamu nga si byangu andibadde nsaba nti gavumenti nga tonatandika kusolooza musolo kweyatta ku data waffe soko tukomezewo Facebook tukomezewo Facebook bino byali byabufuzi ndowooza naawe kati omaze ozimba mechanism esobola okawuntalinga Facebook si kyekizibu kizibu kiri walala so bona oyagala okutta mesenja mufo ky'okudiringa ne message ojja kubonaabona kubanga bona ogayalirira aba developing as apps bano bote batudde bajja tukolera endala bajja kusibira Facebook ffe tugende ku ndala nenze ndowooza in the spirit of nationalism nti omusolo twagala okuguwa leka tuguwe we tusinga okwagala okuguweera Facebook is our thing so nsanyusa okubeera wano mwebale kutukyaza abali mu technical wing mbalengera ababeddize nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala okulaba nti show etambulira ku mayenga agatali stable ate erabika okay tweyanzege mukulu Mayanja Robert mukulu Kyagu bagenze nayogera ku nsonga zeyaliko omukulembeze w'eggwanga erya South Africa omwami Jacob Zuma gwabadde basalidde emyezi 15 naye n'agamba nti apartheid government gye yali alwanyise nnyo ate munnange bamutreatingako bulungi n'agamba nti bano ba opponents be munnange be bamulwana okulaba nti ateekebwa mu nkomyo era n'agamba muno alwanye nnyo okulaba nga butali bwenkanya ate abulwanako nnyo mu ggwanga erya South Africa awamu n'ebbanga lye yamala nga ate mukulembeze w'eggwanga erya South Africa so tayagalira ddala kuwulira kigambo kyakumuteeka mu nkomyo munnange yapiirinze yasobola okulaba nti tagenda mu kkomera ebyo ebimu ku ebyo ebibaddewo over the weekend mu ggwanga eryo erya South Africa olunaku lwaleero tugenda kuba tutunuulira
ensonga ya COVID-19 impact ki ate gyatadde ku bannayuganda na butya bwe tusobola okulivinga ne COVID-19 because tetunamanya COVID ono agenda ko mabanga ki agenda kutwala banga ki tulina waves meka but tusobola tutya ffe nga bannayuganda okulaba nti tubeerawo ate nga nekirwadde kino ekya COVID-19 ate kikyaliwo wiiki ewedde Deputy Inspector General of Police Major General Paul Lokech yavaayo n'atulaga ate abantu abaali benyigidde mu kusaanyawo obulamu bwa General Katumba Wamala omwafiira muwala we ate ne driver we batulaga ebifaananyi by'abantu abo era nga twasobola okubanga munange tubalabako tulaba ku bifaananyi ebyo bye batulaga kusinziira ku mukulu ono Paul Lokech bye yali annyonnyola n'ategeeza nti abantu bano babakwata nga bakozesa CCTV cameras era nga n'emmundu eyakozesebwa emmundu ze bakozesa ze zimu kuzakozesebwa mu kutta omugenzi Andrew Felix Kaweesi awamu ne Major Kigundu ebyo bye byaliwo ate wiiki eri gye twakuba amabega ku nsonga za General Katumba Wamala so bye tugenda okusooka okutunuulira before nga tetunaba kutunuulira impact y'ekirwadde kino ekya COVID-19 na butya bwe kigoyeza bannayuganda tutunuulira abantu kati ennaku zino ebintu ebigenda mu maaso bw'olaba amawulire geeraliikiriza waliwo omwami eyafudde naye nga kigambibwa nti abadde amaze ebbanga nga talya nga tafuna kamere munnange sona yafudde abamu batebereza nti yafudde njala oluvannyuma lw'okuba nti ebbanga liweze nga takyakola abagambye nti okuva ennaku z'omwezi nga 18 omwezi ogw'omukaaga yali takyakola okuva twagenda mu lockdown yali takyakola okusobola okulaba nti munnange afuna akasente oba akasobola okugulamu ekyokulya okusobola okulaba nti munanga alabirira famire ye ate naye okubanga yeerabirira waliwo n'omwami eyeekumyeko omuliro ku luguudo lwa Entebbe Express naye n'asaanya obulamu bwe n'abujja mu budde abantu ebintu ebigenda mu maaso mu ggwanga byongera okweraliikiriza bwe tuba tutunuulidde abavubuka abataayaya ku kyalo ennamba yeeyongedde awamu n'ennamba y'abavubuka ate abakozesa ebiragalalagala during this period ya lockdown so byebimu ku bituuseewo mu bbanga lino nga tuli mu muggalo olw'ekirwadde kino ekya COVID-19 so betugenda okuba nga tutunuulira tulabe n'engeri gye tusobola okusigala nga tukyatambula nga tuli balamu ate nga n'eggwanga lyaffe ligendera ddala mu maaso tusobola kutya okwekuuma ekirwadde kino naye nga ate tusigadde tuli balamu ng'obulamu bw'abantu busigadde butambula abantu nga basobola okugenda okwekolera emirimu gyabwe naki gavumenti kyesobola oba kyeyina okubanga ekola mu kiseera kino okulaba nti eyambako ku bantu oyambako nnyo ku bantu ate abakoseddwa ekirwadde kino ekya COVID-19 twalabye n'abasawo baagala munnange abasawo bano abafudde nga ate bakola bajjanjaba abalwadde b'ekirwadde kino ekya COVID-19 ate babeere nga munnange bali kuliyirira babalirira okuba nti munange bafiira ku mirimu babeeko munange ate nabo kye babawo okusobola okulaba nti abantu be baleka emabega ate munange ate kyebasigala nga bakaaba nnyo because kwabo oyinza okwesanga nga bamu ku bo be baali bamaama nga be bataata at the same time ate naye nga yafiira ku mulimu naye nga yaleka abantu emabega so byebimu ku betugenda okuba nga tutunuulira mu show yaffe ey'olunaku luno olwaleero tuulakkalira alina ekibuuzo kiteekayo mu comment section kijja kuba nga ate munnange oddibwamu bulungi nnyo nnyo nnyini ddala musawo yaffe ey'okubiri wajja kubaawo n'okuba amasimu okuba essimu butereevu mu studio n'obuuza ekibuuzo oba okibuuza mukulu kyagubo oba okibuuza mwami mayanja munnange ate n'obeera nga oddibwamu bulungi nnyo nnyo nnyini ddala ebbanja lyetulina ngaffe bannayuganda nayo lyeyongerera ddala obunene because during this time eya COVID waliwo sente ezizenga zeewolebwa okulaba nti balwanyisa ekirwadde kino IMF nayo nevaayo newa Uganda sente still okulwanyisa ekirwadde kino ekya COVID-19 naye era still last week National Drug Authority munnange yakakasiza ddala Covidex nti yasobola okuba nga ayambako mu kujjanjaba ekirwadde kino ekya COVID-19 era bannayuganda bangi nnyo ate ne babeera nga bamwettanira bettanidde nnyo okuba nga bakozesa eddagala lino
lino erya Covidex okulaba nti munnange ate batangira ekirwadde kino ekya COVID-19. So byebimu ku ebyo ebibaddewo era byensobodde okubanga nte nkuŋŋaanyako olunaku luno olwaleero okusobola okubawa katugende butereevu mu mboozi zaffe naye nga tugenda kuba tutandika ne mukulu Kyaguba. Tutandikira ku nsonga za General Katumba Wamala. Bano abasuspects be baatulazeeko mu kulaba okuko olina kyoyagala okukyogerako? Webanga babatulaze nga poliisi yabatulaze nga gwe mulimu gwayo gw'okunoonyereza n'okufuna abakoze omusango n'okubateeka mu mbuga z'amateeka, ekyo sikinaako buzibu. Era lwakuba nti President juzi wano yayogera n'agamba nti abasirikale baffe batraininga okuba nti bainterpretinga ebifaananyi bino baliwa. Afande ero Kechi yagamba nti we have only one omu bamuretiring. President n'ababuuza ani yamuretiring ate nga tatraininze balala oba gye yatrainingira ye yekka yali asobola okutuukayo. So ensobi ezo ezakolebwa okulitayaringisa omuntu nga either mulina kye mwagala oyisaawo oba nga temwagala kubuulira ku traininga mulala kugenda oli we yasomera kuvaayo nga mukugumu ekyo ekyokuinterpretinga ebifaananyi. Ekyo nze nyinza okukiraba okitwala nti kyali kikyamu. So webanga final result egamba nti babakutte abaali mu lukwe olw'okutemula General Katumba muwalawe ne driver ne bodyguard. Ekyo nja ku uploadinga gundi police nja bagamba nti mwebale nnyo kyemwakoze kubanga ye General yagambibwa kibanga kituufu nga babakutte kaninde kooti ekole ki yes ebalamule. So nange njagamba bugambi nti no webanga bewe mwakutte police mwebale kola mulimu gwammwe kubanga kyekyo ekibasasuza okuba nti mukola mukuuma bannayuganda n'ebyabwe n'obulamu bwabwe okuba nti tebutyoboolwa bantu bano banakigwanyizi. Batugamba nti ADF bagirwanyisa ne bagijjawo kino gw'okyogerako ki? Nze kyemmanyi ne koyera akyaliyo ye teyafa eyali owakonyi. ADF gye bagende e Congo bagamba nti omanyi mu ggwanga wemba temulimu katabanguko weesunako. So fe tugamba nti with the security issues eza security tuyinza ozireka security ba security persons ne bazogerako. Nekyo wano waliwo abaami abadde nga bagenda kusuubula nga bavuga trailers zaabwe bagenda Southern Sudan ne bakuba amasasi ne bagamba nti ADF ye bakubye. So tosobola kungamba nti bantu baali 100 era bonna 100 twabamala bakola ki obasaanyaawo kiyinza okubanga tebeekwekanga wantu wamu. However wema muli mu kulwana olutalo for example babagamba nti buli omu atekinga cover. Womala okutekinga cover wemba muli mu kutambula nosanga waline mine gw'olinyako bano ne bagiyitako nekuba gwe n'otaasa abalala abangi. So gwe tosobola kuŋŋamba nti bonna baggwawo. Bano abamu beekweka. Of course kati Jamiru mukulu tali mu kkomera okitegeera. So webanga naye yali link to ADF naye ng'ali mu kkomera kati ffe tunagamba tutya nti bonna akabinja konna kakola ki. So n'olwekyo ffe tuyinza okukirekera security bo webanga bavuddeyo ne bawa gundi yaabwe nti ekituufu kiri nti gundi gwe tubadde tukolagana naye okola kino we just tugamba bugambi nti I think bo gye bali wonna bakyaliyo era bakyalwanyisa eggwanga. So nsuubira oba oli awo tulekere right now tuleke amateeka gakole
ku nsonga ya General Katumba n'abo be bakutte bewaddeko obujulizi nti ekituufu kiri nti gundi yatutuma era tuli ba ADF. General Katumba naye ayagala ba meeting mu buntu. Of course niwo beera gwe nga bakutira omwana wo, that's what you would have done. Ogamba naye muganda wange waliko ki wasinziira ku ki wano yabagamba General Katumba yagamba n'agamba bannaye mujja kunsonyiwa okuba nti nali mbaagala nnyo kubanze nali manyi namwe munjagala nga bwe mbaagala naye kino kindaze nti bannayuganda nange temukola ki temunjagala nagamba mbeetondedde mwebale munsonyiwe okubaagala nga mbadde munjagala so ekyo yes okubaagala ennyo ye nga bonga bannayuganda tebakola ki tebamwagala so n'olwekyo ekintu nga kino tusobola okirekera security ne kooti zaffe zibe nga zisobola okutuwa conclusive answer ku ekyo naye nga bulijjo nze bweŋŋamba nti poliisi weba ekoze omulimu ate bannayuganda ffe tumanyi nnyo okusaakaanya ono omwami gwe bakwata ow'enaakulaba eyalinga asalako abakyala ebitundu by'ekyama n'abookya buno obudde tewali amanyina gy'ali so nga ali kitalya alya mmere yaffe ey'eggwanga buli kimu akifuna amazzi anaaba ag'eggwanga ge basasula ali mu layiti bulungi naye bano beyattira abaabwe so nze nali lwakuba tulina amateeka bano banaffe bamayanja kye bamanyi constitution bulungi ey'eggwanga bamanyi constitution yaabwe nti constitution etuwedde embe okola kino constitution etuwedde naye waliwo eddembe we liyitirira ku muntu gwe wayokya baana ba muno n'otandika obateeka mu keesi ng'ogoyise waka omaze omukozesa omusalako ebitundu byekyama yansaba sente nyingi yakusaba sente nyingi lwaki wamuyita so nali nsuubira nti abantu bwe batyo singa babateekerangako wali ku State Square ku mulembe gwa mini ebyo tebyaliwo kubanga yali eri amateeka ge yali agakolanga bw'ayagala bateekeko ku State Square wali ne taata we ne maama we nabo babeerewo babalabeko nti bamulabeko omwana we nti yoono ng'onoomu abasirikale gwe bakuba amasasi ng'eyagala okudduka ku bya Afande Katumba abazadde be bampiki bagambye bannaye twali tetumanyi nti omwana ono okuva ali e Kampala okudda kuwana ewaabwe empiki n'agaana n'okudda n'amala emyaka 5-6 nga tazzeeko waabwe ffe twebuuza abadde akolayo ki mu Kampala nga tetumanyi naye kyekibuzo kyembadde ngenda okubuuza ntikyabadde kyetagisa omuntu nga tasusemu trayinga auto okuwulira kyalina okwogera no ekyanjawulo kyoli nze Lilian wembanga ndi musirikale nkwasiza amateeka nenkukwata nti ozza omusango nti jangu tugende ku poliisi naye ng'obukugu bwombumanyi busingako n'obwange nzaze okukwata kubanga wojja n'okubira jeno alina n'abakuumi n'okuba amasasi n'obuuka ku piki n'ekubuusa n'ekuddusa awali ne kamera kitegeeza oli mu kugunya okola ki okunsinga kati oba oyagala okudduka mbutuufu omanyi eizo oyinza okunyagako emundu gye nnina oba otandise okudduka nga ate mmanyi nkukutte nkugamba neddaka eiza kankukube ate emundu togiragira nti kankube mutu oba kankube bigere woba nga otaddeko oti mutageti emundu ngaolimushutinga ebuuka so kati eiza yali atandise okudduka n'emundu n'ebuuka n'emukuba esasi muki so n'olwekyo ebyo nze ogamba nti lwaki bamuttanga tebasoosemu trayinga eiza yali adduka oba obukugu bwe yalina ng'asobola okunyagula emundu omusirikale gy'alina n'amutta yes nate nakuba omusirikale waffe so okugjawo ebyo byonna oyo ali mu kwagala okudduka gw'osooka okugamba nti nedda wabula ekyokutta kyekyalo ekibi naye sa sitoligamba nti bwemba mukubye wano ku mukono tagenda ffa mulimu kubakuba ku ggulu n'afa mulimu kubakuba mu kifuba n'asigala mulimu negobakuba ku mutwe n'akola ki n'awona so emundu esasi toliragira nti ono mutte oba wonna wokuba omuntu asobola ofiirawo so emuntu esasi toligamba muntu nti ono leero kandi mukuba wano agenda afe nedda so abafiirwako abantu baabwe mweyo embeera kitalo nnyo era nja kusaasira bazadde
kubanga taata ne maama babadde bagamba nti omwana ono wanewaka ffe tetumutendekangako okukola kintu kyonna bwe kityo era waabanga yakikoze mu butuufu yakoze bubi asaana afe. Taata we yagamba kati nze nkijjawo gamba nti taata munayo omwana wamusalidde omusango. Anyway, tetugenda kubasalira misango eri owa Katonda, naye Katonda amanyi kiki ekyahapeninga ku bo ne muggulu gye bagenzi. Okay, tuyanza ge mukulu Kyaguba. Akatuddeko wa mukulu Mayanja ate tuwulire gye kikyayinza okwogera ku nsonga zino eza Gen. Katumba Wamala. Ngeri kiri nti batulaze abali mu musango abakola ebikolwa bino. Nabadde tuli off air. Nabadde njagala okwaavoidinga debate kwatagana ku si Katumba Wamala yekka naye ku ttemu erifaanana bwe lityo ne patani zaalyo nga bwe tuziraba lwa nsonga biri complicated naye ate betubuuza answer be bachampiyoni baabyo. Bw'ogenda n'otunuulira ebigere byabwe nga basimbuka gye basimbuka okunoonya obuyinza bwe balina olwaleero, ebyo byennyini bye baakola. So kati kifuuka kizibu okuleeta opinion, whether expert opinion oba layman's appreciation of what you have witnessed. Olw'ensonga nti kati bwe twogera ku ttemu, ani minister wa security currently? Minister? Nayo yo tumuleke nkozesa oli eyavuddeko. Ono atubanja eriiso lye. So bw'abanga ye minister wa security nga bwe mumumanyi kati yasobola okujja otugamba mbu abatemu bano babi nnyo ba ADF because bw'omuggyako kati engoye zaalimu n'omuzaayo emyaka 35 emabega gattako nagiri emirala 2 ebyo byennyini byali akola. Okitegedde? So that is why debate eno nzibuzibu. Naye kati katubuuze ebibuuzo because maybe kyokka kye tusobola. Naye nga tetunabuuza bibuuzo, abatulaba ku voltage musaana mutegeere nti buli wabeerawo incidents efaanana bweti waliwo ebintu bye baatuzimbira. Buli kisanja tubeera ne patterns ze baatuzimbira bazituwa kati katugambe Mayanja bwafa, the first statement would be ADF. Obwongo bwaffe completely ne babudiverting nga tutunulire ku ange yaki. Of course ADF teina ojjagisanga. Newunyiza nnyo Kyaguba atera okukola n'abasirikale. Baba tamanyi kye bayita okudefeatinga rebellion. Tekitegeeza okudefeatinga rebellion. It's not necessarily capturing bonna abali mu rebellion. Wabula okuweakeninga capacity yaabwe to reorganize and attack. Kibayita okudefeatinga omulabe. Okiwulira? A very good scenario kyekiri Ethiopia essaawa zino. Over 7,000 troops captured and paraded ku street. Okitegeera? Now, ADF mu lulimi lwammwe mu abasirikale was defeated. It doesn't have capacity anywhere within Uganda or even abroad. Okiwulira? To organize and carry out a significant or meaningful attack against the state. Genda obuuzeeko omuntu yenna gw'omanyi mu magye. Bino mbyogera kubanza embeera ne bakkano bajjeno bakyegedde. So bwe baga nti we defeated this kind of group, baba tebabatta bonna bamalawo. No, they worked on their capacity to organize and attack. ADF can no longer do anything okusinziira ku bye bazze bakoze ki bye batugamba. Now, there is also another very interesting phenomenon ku kintu kino. There was a time when we preached professionalization of the forces. How does a professional force, whether police or UPDF or prisons, how does it behave? Era, this professional force, what is its product? I would think nti omulimu gwabwe is to cause justice, right?
Therefore bwabanga wabaddewo ataaka ku Kirumira, ku Kaweesa, Katumba Wamala, Kiggundu, abasiraamu bose jja bateekako nja bagendako wali nga mmaliriza. Abasuubuzi. Now, what is expected of this professional force is to investigate and bring culprits to the book. Era ne mu kooti, evidence ya investigation is the amount of evidence presented. Okiwulira ekakasa ddala beyond reasonable doubt this person here yazza omusango yalumbagana ono. Now tutandike mpola mpola. What happened to Kaweesa murderers? Investigation. Where are they? We are still investigating. Thank you very much. So how did we conclude nti abatta Kaweesa bennyini nyini abakyali mu investigation bebadde balumbye Katumba? Nze guno omutwe ogwange. No. Singa ompuliriza nga ntandika. There is an inconsistency. Nkugambye nti take the statement at its face value. Nti abadde balumbye Katumba bebatta Kaweesa. Thank you. So what happened kwa batta Kaweesa? Where are they? Under investigation. That is your response. Now, mwasinzidde ku ki okoncludinga nti abatoli era be bano nga teri mu kyabanoonyerezaako? Robert nabino katubyogere. I'm sorry it may even taint your image ng'omuntu ayagala okukiikirira Uganda mu East Africa. You and me know methods z'oku executinga confessions wano mu Uganda. Gwoba tokirozangako. Me have been in Nalufenya, I have been at SU, I have been at Mbuya, I haven't only gone to JAT. So I know the methods of extracting confessions mu bantu be bakutte. I have also witnessed when I learned Nalufenya, I came close to murumu emu mwe nali nsula n'abantu abangi ennyo be bakwatire Kasese mu bintu byani by'omumbere. I had one-on-one conversation. Ngolabira ddala omuntu ali so disconnected. Abadde yerimira bumonde bwe. But maybe because mukonjo. Wakiwulira? Abamu bakyaliyo na mukomerere nano benda babawaza free our political prisoners. People are still abakonjo gye bali. By the way, ne kabaka waabwe tali mu kooti, tali is a refugee. Baba itabatya kagamba ali internally displaced mu Uganda. Ekitegedde. Era simanyi lwaki ekitongole kya refugee n'omumbere tekimukola ki? Because eddembe lyenga mu Uganda bali mu stripping off ate ne kooti ziganya omuwa redress. Ntegerex. So back to this Katumba thing. Bwonna bw'obitunulira ng'obadde ofunyeeko exposure elsewhere. The first guilty person here is the state. Naye olw'obutaleka mboozi tusonge mu bo bakwata eyo abantu bagala nti bakwata wabbako akasimu oli awo oli muntu ivyo nga bakwata nga bakukuba emigojo nga bagamba eri babakuba bakulayiza gamba nti natta omuntu nga bakuba ogenda owulira ofa ogwawo ogwerera agagwe ogamba nti bw'oyogera bye tukugambye. Robert bino tobiwulirangako abantu ababaddeko mu zi safe house nga babakuba bababulidde ne confession gye baba bakola on camera. Gwe bw'oba tobirabangako weebaze Katonda nze mbasinkanyeeko nga babakubye emiggo babagamba mukkirize nti mwe mwataani ono. Okiwulidde? Okay, they tell us mwe mundu yeeno eno ye yatta Kaweesa era yeeno ebyo biri mu nsi ki? Bano basikawutu be batukuuma oba balogo kubanga afeeri ewaffe security eddogo obeera n'omulogo ng'ennimiro yo tesaalimbirwamu bano bayinza babalogo because this gun here musajja omukulu alina ennyota 3 annemwe bannamawulire temulina nsonyizeeyo sigenda n'abayita ne muvuga emmotoka zammwe speed alternative mwampitako enaggulwawo mbwe Deputy IGP aparedi nze mmundu ezasaani and the story stops at that. Fena tukimanyi nti only state erina monopoly ku mmundu
I wanted someone to tell me nti emundu eno eri attached to this barracks. Kubanga tuzikola ku manyi government ina escape route nasa. Zine mundu siza ku nasa. Zino za Uganda government strictly UPDF. Sina za bakala moja. Naye natuga nti zino there's a tono, there's a tanono, and we go home and watch netulaba ni zunguruve. You get? They would tell us nti emundu eno yava mu barracks gundi. Boji trackinga emundu kye kirungi kyayo teringa yirizi. Boji tracking osobola okutegeera nani kenyini agivunanize. Ayirizi osobola ojambula n'omulala n'ajambala ate ajambadde n'atagifaanana nti yava weri. Naye emundu osobola tracking anti eno eyasembye okubeera officer in charge w'emundu eno yabadde Kyaguba Robert. So before you pursue abasi soko tracking emundu eno ogiteeke ku muntu. Don't tell me that. Kugambye abasuubuzi b'emundu mu Uganda tebali 10. Mumujabeerawo nga mugesinga mbo baba ewakiseka be bazingiza oba ba mukiyembe. No, it is only UPDF. No, that is it a new gun? Is it whether new or old? What the point I'm trying to drive home. Don't take me there. The other day, the commander-in-chief abadenga tuwa status report about disarmament campaigns both in Uganda Tukana ne Southern Ethiopia. No, what happened of recent in Moroto prison abantu baduka ne mundu z'abasirikale. So we are still don't defend the indefendable. Mukulu Kyaguba ne Mukulu Mayanja badesaba Mukulu Mayanja ne Mukulu Kyaguba is giving us a load deal. Saba tuliziganye bwe tubera ku sheno buli omu bwabanga yanje ensonga ye omu abwe munno obudde aw'ensonga isobola okuwuliziganya because I get emotion. This is a simple thing. The people that they are killing are our people. We have that they have wreaked havoc for family ya Katumba. Who is next? Who's next? You might be the one. You might be the that one. That is why I don't joke kubino. So people power FDC. So the reason I'm saying this, we had a disarmament program. Emundu zonna ezali mbakala moja. We did not count how many they had and how we only had a total of those ones that we got from the Karamajons. 2, of recent we had abasiba abaduka mukomere Moroto. They baduka ne mundu. Meka. Actually we were 27. Bazi jao. Abasibe bajawe mundu abiri musa. Abasibe abo tebatolo abasibe abo batoloka babatwala ku farm. Nga bagenda kulima. Wakitegedde abasirikale ne batoloka mu muki nego oyogeze ko mukomera omanye mundu ya prison jebeera nze sebo nsibiddwa mu prison ya mundu siza jeje. You cannot see 10 guns ku prison ki ku facility ya prison you can't. The one watali amale ne ku prison kuliko amale ne ku police kuliko amale. So wesanganga abasibe bali bategedde how guns are kept ne bagenda ne ba breaking into the armory ne bagenda ne mundu. So no mecho so watutunulira scenarios ng'omusajja akugambye this is the same gun. Remember we are still investigating the case of Chigunda and the case of Katumba. So I think this could be the last investigation that we would have made ebadde tambula because bano bamaze bafuna. Thank you. So emundu omusajja akugamba this is the same gun that were used to kill Major Chigundu. Exactly. Do you recall those pictures? Do you recall those pictures kufaka Kawesa? Baloza ngagenze ko crime scene. Do you remember the type of guns? Do you remember the type of guns zebakuba emundu eyo bagikuba ekifaananyi yalinga trending ku social media nga ba publishing zako ka face emundu eyo kyagijukira boba waliwo yeno it was SMG gun. Kati yeno it was the same gun. Yeno je batulaze no okutunulira ku shells za masasi zikulaga because the other shells were still kept. Okay. Mukulu Mayanja ne Mukulu Kyaguba tugenda kwati kuma musawa yaffe eyokubiri. It is the voltage, it's hot, it sparks, inquisitive and informative. Eranga tugenda kwati umulamuko katono nnyo tukuma musawa yaffe eyokubiri ate twongera okubanga tutanya ensonga zino tuwulire okuva ewa Mukulu Mayanja wamu ne Mukulu Kyaguba temuvaawo.
Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. People, you're welcome to the Snap Talk with your girl Teddy Tenjo every Saturday right from 6 to 7. It is your responsibility omwana wo kubeera mu nyumba nga teyasuze bweru mbo bamubanja rent. Koyo kulaba abalenzi abasajja abakunga butuufu tebabuulirirwa nga babulamu. Towerabira nti tuli wano ku the Alternative Dig Talk. Mukwano gwange gwali topic kiri wandiyagadde twogereko. Is it about family? You can take your time. Look for a job, stabilize, men will come, men will always be there, you will get the men. Bonna goyagala musajja yenna goyagala ojja mufuna. Embaga ketuuke. Bino bitu byasenga na ojja bafuna. Naye ng'oli asitudde ttu yakedde ku macabaga nti nsitudde ttu. Naye nga mubutuufu agambye nti gy'akyali. Akyali muto. Is it outside family? Is it society? Oh, could it be relationships? Just be commenting nga topic yonna gy'andiyagadde twogereko tujja kuba tujogera ku wano ku the Alternative Dig Talk ku share enganzi the Snap Talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. It is the voltage eranga eberawo olunaku olw'Emande n'olunaku olwa Friday ebera ssaawa emu eyakawungezi mpaka ssaawa 3 ez'ekiro. It's packed, it's hot, informative, investigative and inquisitive, and that is the voltage for you. My name is Princess Luwededidi, and in the studios today we have Mr. Mayanja Robert, Independent Mind. Yeah, and Mr. Robert Chaguba Katongole, he's sijja kubanga njogera bingi nnyo naye nga he subscribes to the NRM party. Yes, and he's here with us in the studios today talking about different issues. In the first hour, we were looking at the Katumba assassination eyaliwo omwezi ogwedde ogwa June. Kuntandikwa y'omwezi gwa June lwe lunaku ate General Katumba Wamala lwe yakubwa amasasi ate omwafiira muwala we awamu ne driver we. So byetubadde tuli mu kudiscussingako era nga wetugendere mukuumulamu mukulu Mayanja Robert abadde akyalina ensonga za China okubanga ate awumbawumba before nga tetunabagenda ate ku topic yaffe eddako. Munange kakengere kano mbadde maze ebbanga nga sikyakakuba naye nga olwaleero
munange nyongedde okakubukula okwongera okubategeeza nti ffe wetuli nnyo gano masanyalaze gennyini essaawa yaffe esoose mugirabye wakati wa mwami Kyaguba Katongola ate ne mwami Mayanja nga buli omu ategeeza munne ng'ensonga bwe zirina okubeera oba nga bwe zaali so tugenda kuba tuwulira okuva ewa mukulu Mayanja ayongera okubanga attanya ensonga gy'abadde ayogerako before ate nga tetunaba kutunuulira omulamwa gwaffe oguddako naye nga nyongera okujjukiza mu ssaawa yaffe eno ey'okubiri waliwo omukisa gw'okuba essimu mu studio obuuze ekibuuzo kyo ate munange obeere nga oddibwamu era nga ennamba y'essimu eri 0789 017145 017145 ennamba ya studios gy'osobola okubeera nga ate okubako butereevu munange tetuli ku mainstream media nga bwe nabategeezezza mu ntandikwa tuli ku Facebook era nga Facebook page yaffe eri The Alternative Uganda so gendayo munango liking page yaffe ate otugoberere olabe ne bye tukola byonna gyebiri so ayina ekibuuzo kyonna oba konsani yonna munange genda ku Facebook page yaffe mu comment section dropping ate tujja kubanga tugitunulamu atulabe kikyoteesa kyetagisa okubanga ate kyongerwamu ku YouTube tuli The Alternative Uganda gendayo nango subscribing ku channel yaffe oyongere okulaba bye tukola atera onyigene alarm button nti buli bwe batakayo video yonna osobola okubanga munange ogiraba n'omanya te ki video cheno gye bataddeyo era show ki eno gye bataddeyo atoleme okubeera nga munange osubwa yadde nakatono the snap talk ebeerawo nakora Saturday zibeera ssaawa 12 ez'akawungeezi mpaka ssaawa emu ziba nsonga zamaanyi nnyo ezibeera zoogerwako nsonga za family nsonga za relationships munnange bebimu ku byogerwako ate ekyewuunyisa show eno ekolebwa abavubuka abantu abasinga balina endowooza eno nti abantu abalina okwogera ku nsonga za relationships oba marriage balina kubeera nga abantu bakulu but anyongera okubajjukiza nti ffe tuli bantu abakulira mu families ez'enjawulo tukulidde mu families so tumanye ebintu ebisinga ebibeerawo mu families so kyekyo kyetwagala okukyusa okubalaga nti n'omwana oba omuvubuka asobola okuba nga ayogera ku nsonga za family ate era ne mukulu Kyaguba abaami abo twali tujja tugamba nti bababuulirire bongere kale okubabuulirira naye nga mulamwa gw'oyagala okudiscussingako nagwo osobola ogenda ku Facebook page yaffe nagwo n'oguteekayo oyinza okuba oyagala kwogera ku nsonga za relationships omanya otya nti oba ono ye mutuufu wadde ffe tusobola kutegeera nti ono ye mutuufu ono ye mutuufu so osobola okuba nga oteekayo omulamwa ogwo ne tubeera nga munnange ate tugudiscussingako buli lwa Saturday ssaawa ziba 12 mpaka ssaawa emu ey'akawungeezi so tosaanidde kubeera nga ate ogisibwa it's the snap talk era nga mukyala Teddy Tenja abaawo nnyo abawo nnyo ng'ate annyonnyola ensonga atubuulira ku miramwa gino then wabeerawo n'abantu ate abadiscussinga ku nsonga zino so anzikiriza nti abavubuka bwe baba nga be babyogerako tekiba na buzibu bwonna wabula tukyuse ekyo mwe kye mbadde nga mulowooza nti muntu mukulu yalina okwogera ku kino muntu mukulu yalina okuba nga ate ayogera ku kiri katugende butereevu bwa mukulu Mayanja ayongere okuba nga ayanja ensonga then tuleke tulabe ate ki kyetuzzaako ensonga zinakuwaza naye kiki kyembadde ngezaako okulaga abatugoberera kwono dda teyafuuse ow'obusanga nti abaami bano batufuula bantu ba bulijjo tebakyatutya nti leero boogera bino ne tugenda eka ne tulya emimonde gyaffe ne twebaka enkya ne boogera biri era ne tudda ku mimonde gye gimu ne tulya ne tugiwa n'abaana baffe ne tutabayigiriza kubuuza bibuuzo bikambwe emundu emu eyo etatubuulidde eri ataakitukuki kale ne bwe bayekkalamojja bantuga nti yazze zino ku 20 ezabbibwewa ekkalamojja twandikitegedde akitegedde twandikitegedde naye baatulaze emundu eringa gye balonzaawo masaŋŋanzira g'owino ne paaka enkadde nti yezeekola omulimu mujjukire nti tulina cameras era tutaddemu sente nnyingi nnyo mu linnya lye bayita okuprofessionalizinga security forces. Mwami Robert nze siri expert mu byakwerinda. In fact oli mukwano gwange naye wenkuulira ng'oyogeramu ebigambo by'abaafande nkukyawa kwanza sikkiriziganya na muntu alina asobola okubeera induced to do destructive violence. That is what a soldier does. Now,
njagala na kino nkikugambe nti ku bitonotono bye tulabyeko ku zino primary station mu bulamu ze tubeeramu tulabyeko nga abakwatagana ebyokwerinda bwe babaako ne investigation gye bakola ba officers be batuma mu field be bata suspect badismissingibwa. I can cite very many occasions. It is so routine nti bakizanyemu ne film. Wakitegedde? Akati bana abaami bagenze ne ba disturbing eddembe lya the peace of a neighborhood in the name of pursuing suspects in courts. What do? Ono aze wano n'abisiiga kabuto mbwa nti emundu emundu ekitono kyenjimanyiiko obuvunaanyizibwa obunene yo yagikutte yadetermining nti nkuba mutwe nkuba kugulu nkuba kutta nkuba kukendeza speed era mu training zamwe Katumba okuwona eyagikwata. That is why President Museveni was annoyed. How could you send amateurs ku mulimu oguli bwe gutyo kubanga yo wakawesa yali shirud owono gwe bakutukubira eno mu kasubi yali clear. Wakitegedde no president was seen body language yalaga nti if you had to kill him lwaki mwasindise bamacha kati mututadde mu unnecessary responsibility okunyonyola omwana ne nnyina ngate target wali ayina. And you know what? Katumba Wamala is smart. Aina shells za masasi. He's keeping quiet. Again njagala mundetere ku bimukutenda beko. Tunywe nabo ka chai. Naye ebisosonkole bya masasi gemundu eyaddala abirina. Mulowooza this time around tugenda kuddayo tuli emimonde. Twebake tubejagalire mu bulibiri bwaffe. Bino leero byabochezza. Wakitegedde? Bino byonna this malingaling and tampering, it only points one thing. Katumba was assassination plot yabadde inside job. Bakamabe bakola nabo bayagadde omuta. Tamutulaga bino ebivubuka ebiri ku kyalo ebironda kasasiro. Bivuzi bya boda ebyo bibba busimu. Tebirina nkati Katumba amulanga bimwagaza ati. Baba kuba amasasi ku support kale ne baberanga be bakoze okola be batumye okola actual execution. Twabadde twagala ababakwati abatuleetere ku kooti nange wallahi nyabule nyanya sandikoze nandisibeyo mu kooti nga njagala abatunyonyole nti nze Kyaguba Robert Mayanja Robert yampa sente mutire Katumba Wamala ensonga zezino twandizeyo wakanga tuli bamativu baba kubye ku support butatubulira ebyo. The gist of a murder investigation is the motive. Lilian singo kere nchanga wafudde, God forbid. But tuba tunoonyereza tuina patterns ze tunoonyerezaako one motive lwaki wandifudde akiwulira kati bwe ekiddako baani abandyagadde ofe era baani abandyagadde ofe waliwo issues 3 ekisooka sijja kyogera it is gender insensitive but ekyokubiri ebyobugagga business rivalry ebyo bisatu okitegedde ekisooka bino ebya gender ekyokubiri business ekyokusatu property kati babuuza ani yandibadde akayana ne Mayanja ku ttaka Lilian yandyagadde Mayanja afaamuviire ku ttaka so Lilian becomes a suspect number 1 kanga ne Mayanja abaddeyo ne Snapchat je kani kabadde nanyiniko naye kakati pattern ekola investigation ku murder. These guys denied us an opportunity to understand the motive. Who wanted Katumba dead and why did that person paid for the murder of Katumba? General Katumba Lokechi, Juice President Yamutuwanira, one of the best cadres. Sijui ba commando bibakola era ne Somalia bwe bibadde shoot on spot fwa mwebagayimwe bagenda kubasiba okutuligunya okutta abantu nga mweyambisa state cover sisobola kibajjako
nti the only motive now we are left to think, because ekya ADF okusinziira ku submission yange tukitadde mu kasasiro. ADF was defeated, it has no capacity. Ate ADF bebe esobodde okwekuŋŋaanya tesobola tandikira ku highly protected people nga Katumba Wamala bandize eno bwe baga nti bagenze mu katale Nankulabi ba mu kiwuunyi eyo ne batayo abakazi abali embuto basatu. I can understand, but a general, a defeated force netajetinga general, ebyo mujja kubigamba bali ba Lumonde sinze ekisemberayo ddala. What is the motive of a president who celebrates his forces? The UPDF. Bamala n'ateekawo a very special unit responsible for his personal security. We need now to start pondering on that. UPDF is good, UPDF went to Congo, UPDF went to blah, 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 blah. But when it comes to the security of the president, it is not UPDF per se, it is a special. You could find. Tebimu ku bibuuzo bye tubuuza answer ziri awo neyanziza nnyo. Tweyanzege mukulu Mayanja Robert. Indeed, alternative digital real issues, real talk. Obawulidde abakulu betulina mu studios nga buli omu awa asaidie nga ebintu bwabiraba ate ne butya bwazze abigoberera. Tugenda kuba tutambula ate bukolokolo tutudde ku mulamwa gwaffe ogwokubiri tutunuulira the impact of COVID-19. Impact eno tugitunuulira in general because elese ebintu bingi nnyo bwe tuba tutunulidde the debt burden nayo ate yeeyongeddeko of recent International Monetary Fund nayo yawa Uganda ssente ate okusobola okulaba nti munnange balwanyisa ekirwadde kino ekya COVID-19 naye tugenza okulaba nga ate Bannayuganda abamu batandise okwekyawa ng'omuntu ono eyeekumyeko omuliro ate neyejja mu budde ate ne tulaba omwami ono eyafudde nga kigambibwa nti yafudde njala ate nga munnange amaze ebbanga nga takola nga tafuna kyakulya munnange ate ne kimuviirako okuba nti ava mu bulamu bw'ensi eno. Gwe mulamwa gwe tugenda okutunulira ate era bwe tuva ku mulamwa guno tusooke tulabe neki ekyetaagisa okuba nga kikolebwa na kiki gavumenti kyerina okuba nga ekola mu kiseera kino nga tukyagenda maaso n'okulwanagana n'ekirwadde kino ekya COVID-19 because tetunaba kumanya kikoma ddi, tetunaba kumanya webs ziri mmeka, tetunaba kufuna na ddagala lisobola ate ku treatinga kirwadde kino to the fullest nti omuntu bwe bamukuba eddagala lino ate asobola okuba nga munnange awonera ddala ekirwadde kino wabula okwegemesa ekirwadde kino yemu ku nkola ate egobereddwa okulaba nti bakirwanyisa era bakendeeza ne ku spread engeri ekirwadde kino ate gye kitambulamu. Abantu bangi nnyo abavuddeyo kubanga babagema okusobola okulaba nti munnange bawona ekirwadde kino ekya COVID-19. So tugenda kuba tutunuulira omulamu ogwo mu ssaawa yaffe eno ey'okubiri era nga ngenda kuba ntandika ne mukulu Kyaguba Katongole yatubuulire ye biki byalaba COVID-19 byaleese okusinziira ku ngeri gyazzaabirabamu n'engeri gyezze ate abigoberera okuviira ddala ku wave eyasooka kuba kati tuli mu second wave ey'ekirwadde kino. Mukulu Kyaguba tuli wuwo nga tutunulira the impact of COVID-19. Positive mu luzungu impact kiri tuwe positive and negative. Yeah, the positive and negative impact of COVID-19. Okay. So kati nze mbangambye nti COVID-19 talina positive ku side of Ugandans unless a click of a few people nsuubira basobola okubeera ne positive side of this COVID. Nayo ku side yange nganze omuntu wa wansi nange nduubirira okufunako ku mitwalo 10 oba ginajja ddi oba ddi naye batugamba ezinza okujja ye n'agamba bayinza ozitandika ozireeta ku lwokusatu oba olwokuna okuziwa bannayuganda oba oli awo nsuubira abamu bayinza okuba tebafudde enjala nga muganda gugambye ow'enansana eyafiiridde mu nnyumba n'oyo yeekumyeko omuliro oba motivu ye yabadde kwetta nga talina kyalya oba yabadde gamba kanfe nveewo n'ebyo nsuubira tuyinza okubirabira awo naye coronavirus worldwide
nga toyogedde na ku Uganda yokka talina positive impact unless eyo gye tugula eddagala mpozi kati ng'ono profesa waffe oyo gwe tugulako eddagala oyo alina positive nti bamuleetedde ekyokulya naye kati ffe bannayuganda abo omuntu wa wansi nga bizinesi zaffe enzigale nze musajja nali ntembeya masiki bwebangoba mu kibuga nti toddamu kuyingira mu kibuga okutwala masiki zange nange nenzire waka kitegeeza nange na bizinesi yange yagwa olwa covid-19 so n'olwekyo tetulina positive element mu gundi eno yadde mu covid wabula ekisooka tugenda kuddayo ku nnono yaffe ogamba nti kuba abantu bangi ne bamama fiina batunze eddagala lyabwe eryo eryebikoola bagambye mu ggwanga Uganda kati buli omu musawo kujjako mpozi lirya ntono bakubeera naye buli omu musawo omanyi otya okujjako mpozi ngambye okujjako mpozi weerwaze olabe tomanya ayinza okuba naye ayinza otubuulira ebibye nti munaye nange mbadde ntabula enniimu n'entangawuzi nenjiwa muganda wange ali ewaka n'anywako so ffe ebyo tubikoze covid-19 ayongedde okuggulawo obwongo bw'abantu okutandika okulowooza ebyedda bajjajja baffe ffe batubikanga mu blanket nga kasi ofunamuko akasujja katini bateeka amazzi agokya mu baafu ne bateekamu ebikola by'emiyembe ne bateekamu ebikola by'emicungwa niimu ne bagamba kati beeramu bwe bati nekubika blanket novaamu ng'otuuya yes novaamu ng'omaze otuuya na bulungi famu bino sawuna zina bannayuganda ze bagendamu naye ffe twalinga ne sawuna zaffe ewaka nga bakubika novaamu nga weenoomaze nga n'omutwe tegukyakuluma so ebyo tuzzeemu buzi kubiraba nti kisobola otuyamba kubanga batugamba mweyoteze buli kaseera naye severely covid-19 ezizza bannayuganda emabega not only bano bannayuganda naye ne gavumenti nayo ezza emabega kubanga otuuka kati bannayuganda abamu abatusingako obunene gye bafuna amafuta bagamba wantu twetaagawo convoy egenda okufuna amafuta egenda okutambuza pulezidenti oba twetaagawo bano bwe bati balina okufunana amafuta ng'abantu abamu babeeliminatize so n'abasuubuzi abalinga basuubula kasooli basuubula ennyaanya olaba nabyo bitandise ennyaanya zitandise okuvunda zivundira ku nnimiro kasooli otuuka gye bagula kasooli nga kasooli eyali badde at least ku 1,500 bamutunda nusu 700 so eggwanga temuli sente ate ababbi b'essente ababbi b'essente bo bazitereka mu nyumba instead of sente zino we muzibba muziteeke mu banka abantu bazeewole ziyambeko bannayuganda okutambuza emirimu kubanga ffe kye tusinga okwetaaga saturation singa sente zeeyongera mu saturation oba oli awo munnayuganda asobola okugamba nti naawo obwavu bukendeddeko naye mwe mubba sente muzitereka mu nyumba kati munnayuganda anaabeerawo atya nga sente mu saturation teziriimu we mugamba nti ffe mutuwe ku sente zaffe eza NSSF ze mutusalako nga tetweyagalidde buli mwezi ogenda okulanga bakyopinzeeko simanyi 17,000 mumeka sente ezo muziwe bannayuganda bazikozese sinazeyagaliramu muziwe bannayuganda bazikozese zitandike okusatulatinga mu bantu eggwanga litandike okubuuminga at least mujja kuba mubustinzeeko the economy akatini naye buli lwokuumira sente ng'ozikumidde NSSF tewola sente bo bazitenese tetumanyi oba bazirina oba bazimba mudde arcade naye basajja mmwe bwana Richard wobanga sente ezo weeziri muziwe bannayuganda ate paliamenti yaffe okusinziira okumanya nabo balinamu ekizibu instead of okuteesa ku ebyo ebiruma munnayuganda nti bannaye sente eza NSSF ziri awo zitudde omuntu omulinamu ng'amaze kulwala ate ng'alwadde nnyo ng'ate alwadde korona nze nayimuka ddi ku buliri nzye sayininge nga ndiko oxygen n'amagwe gange tegasobola kussa olumala nga nkutuka nga sina sayininga ki sente zange so bagamba waba alwadde nnyo ng'ate alwadde korona mumuwe ku sente ezo ffe tugamba nedda omuntu wabanga yatereka ate ng'okutereka kwe si kwakyeyagalire va mu bino ebyogamba nti mu nsi endala sente zino ziyamba
kubanga bayamba ku bakadde baabwe nti abakadde tebabamenya nnyo ffe muna Uganda life expectancy yaffe yalinnya netuuka ku 64 kitegeeza wootuukira ku 64 oba okyesobola ffe mutuwe sente zaffe nga tukyalina embavu ezizikozesa ate sente zibeere mu bantu mu saturation okusinga munaazikumira mu bizimbe bwe munaazikumira kuba tezirina we ziraga tutunulira ku bbanja lya Uganda eryeyongedde during this time ku sente zeewolebwa okusobola okulaba nti balwanyisa ekirwadde kino ekya COVID-19 naye tujjukire nti mu wave eyasooka twafuna funds okuva mu bitongole ebyenjawulo twafuna okuva mu IMF yatuwa $1 million 4.95 twafuna sente okuva mu World Bank twafuna sente okuva mu government of Denmark through the Royal Danish Embassy zona zezimu ku funds ze twafuna during that time naye tulaba nga ate ebbanja lisigadde lyeyongerako kubanga oba otunuulidde nazino zetwakafuna just of recent kyogamba regime yaffe esoose okudiscussinga ku bbanja Uganda lyerina nze ebbanja lino Matia Kasajja juzi yavaayo n'ayogera n'agamba nti sente ze baafuna mu covid eyaggwa bakyazirina tebazikozesanga ne tusirika Diana Atwine bwe yagenda mu parliament yagamba sente ziri ku fixed account ne tusirika ku luno baabongedde endala ne bagamba tubawaddeko at least tubawere mu bitundutundu musobole okuyambako abantu okuva mu covid ne tusirika gundi ya UK aid yatuwa sente 1 billion free tekuli banja kati ffe twebuuza sente zonna weziba tezigenda mu a certain group of people nga zirina kuyamba bana Uganda n'okutuusa olwaliro nga bana Uganda abamu batandise okutondoka enjala naye nga mwabasuubiza ntugenda kubawa covid relief $10,000 tugenda mu wiki ya kusatu tewali yavuddeyo gamba nti banna inafunyeko yadde kale $2,000 bwana Ndugurugunda yagamba nti kanyanguye abantu bange mbawe ku buwunga naye kati Honorable Nabbanja ye kiyakola nti yayagala kukwata kitundu kinene agenze mu cities simanyi municipalities simanyi Karamoja kati nze ntegeera n'avadde e Kampala ngende nondole sente ziri e Karamoja zebawadde niwono ba $2,000 for them to clap their hands nti batuwaddeko sente zizine za covid so obubbi ye Diana Atwine omutwe gwagukwese mu kisusunku nonani Rusi Acheng omutwe gwagutadde mu kisusunku bwati tayagala nagula guli muli Diana Atwine yavaayo n'ayogera kubanga yo obubbi babutegedde babumanyi bulungi nti ye abba ne yeekaza kati yo oli Rusi Achengo omuntu agutadde mu kisunku agukwese alinga Alice Kaboy kenda maaso babba ne beekaza so omuntu abba ne yeekaza n'omutulira n'ogamba munnayo okutte mu nva n'agamba nze enva zendidde kate ndeseemu ku musepiki abantu bwe batyo ekyamazima bwe bazize eggwanga lyaffe emabega era ffe tugamba si muntu omu si babiri naye buli lwosanga omuntu ngabbye sente z'omuwi w'omusolo yadde zakwewola nga bazituwoze kubanga nze nno zisasula tugamba mubowe byonna bye balina naye kati tunaddukira waani ani agenda obbibowa kyekyo ekibuuzo ekyokubiri kubanga omukulu yayogera omukulembeze waffe yagamba twanakugamba ogula ebitanda 14 mitwalo ena naye ndinako 13 wenyini awo omugambi omanyi sookodde ebbali omulala kajjakole kubanga abakozi mwebali abaana bagala okukola liri antosobola kukola ministry ngeyo abaana abasobola okukola mwebali naye president yetumyeko ababbi obaira abantu bwe batyo omuntu yendamba sente za obumbi obusuka mu busatu procuring ebitanda okuteeka mu Mandela National Stadium omuntu yenna aba sente z'eddagala omuntu yenna aba sente z'oxygen asinga n'omuyekera kute mundu n'agenda mu nsiko kubanga
oyo abeera mutujju okusinga omulala agenze mu nsiko okulwanyisa gavumenti. Tugenda kwesibirira Diana Atwine. By the way, waliwo omusajja omu abagamba nti mugenda kudduka nkooti zammwe zidda mabega. Simanyi obwana Diana Atwine ayambala kooti. Naye agenda kudduka mu ggwanga nga tatunula mabega n'ebintu byali mu kuzimba ng'azimba ku ssente z'omusolo zino ez'okwewola agenda bitulekera. Tweyanza ege mukulu kyago bakatuwulireko okufa ewa mukulu Mayanja ate naye ng'ayogera ku impact ya COVID-19 in general, positive and negative, looking at how the country is moving. There is no negativity on positive in COVID. In fact, COVID-19 is the best thing that could have ever happened to Uganda. Meaning? When could we wake up? Last time, President Museveni agamba mu ggwanga ayina 64% of the population sleeping. Hello, COVID has waked us up. Bana babadde nga beesiba ebisanja ne badda ku kolansi ne bazina amazina basiba basamiridde muzeyi no change. Bonna COVID abakubi kati enkonge wedde ku bwongo. Government ebadde erowooza nti building roads, investing massively into security, ne tumale ya Uganda ne tugenda ne kuzaaba mulirwana, nti that is the way to go, it's the sure way to taking Uganda to another level. Bebaba nga bali sober balina okuddayo ku drawing board. So we couldn't be there singa tabadde COVID. For me, COVID is a positive thing in entirety. Abantu batandise okulowooza working at home. You get me? So COVID atukubye obwongo. Now we are thinking. Ani abadde amanyi nti osobola okumalako a week nga tugeze Kampala and you don't die. Naye omanyi tubeera ne paluse eyo ku macha Monday jamu, you know, nemulwanire emmotoka. And we cannot go to church but we pray. Yes, it is a positive. Abantu basaba nnyo. But this time around, yes, the prayers are still going on, but not necessarily being superintended over by fake pastors, thieves. So, omulokole ale alina muka akatoola ajja kutegeera titeweetaaga genda mu kuyumba gw'omuntu omunene. Katonda osobola omusabira naawe mu kazigo kaakatini and miracles work. Okitegeera. So for me I'm so happy about COVID. I am happy about COVID. I am sorry for those who have passed on. Bachalinda sent okuva prime minister. Nga tetunagenda eyo. Tutunulire bino wamanga. So tubadde nga tulina abanabyabufuzi. Honorable Gundi abantu bwe bajja okwogera abantu bange babiwadde ssente ne bikkiriza parliament eggalewo. Musajja omwatera okukola bwa babiwadde ssente. Which country? Nga tetuli under state of even under state of emergency by the parliament runs the show. Eno parliament gyensoose okulaba ebisajja ebikulu bane mwatulondera abalonzi mwebale COVID kaabalume mwalonda ebisejje ebimongwa ebikongo lino ne muteeka muki. Why do you eyakanyanzigali eyayitale yagalawoko your problems allowances, you see. So we give you some chintu kidogo. Lopo ekimotoka navuga tunuza Masaka ali eyo si ewomunyendo atera nokubako nebintu by'omunyendo omanyi town y'omunyendo nebibera kati ali munyendo kino kya parliament batiresawo nagalale. COVID ayambye abantu babiri. COVID ayambye Museveni, COVID akutte Nuupu n'agiyambira ddala. Tuwadde tugenda tandika okulaba obwerere bwabwe. Tuli mu lockdown ate tunaabasangawo. Bano bashami mu malende ba championi ba Beiro. Bakira eminze Victoria Kabaziguluka tebamanyi gye byava. Ngenge Minister Constitutional Affairs twafunye nnyo. So COVID ayambye abantu. Of course, Diana Atwine bawo entrepreneurs bagagawati. During this time, tulabye sente nyingi nnyo ezogerwako naye nga tetulaba kyeziko. Ojjukira okugula radio. Lwansonga mubadde nga mutunudde walala. Bino bibadde nga buli lunaku sente zibbibwa, sente zeewolebwa ne ziriibwa. Sente ez'okugula ebitanda, sente ez'okugula radio z'abaana. It is okay.
bwe mulekeddawo ogenda mu kusaba okw'ekisiru, morning prayer, breakfast prayer, lunch time fellowship, close to midnight prayer, then after dinner prayer, then midnight prayer. Bwe muvuddemu oyo kandolindoli, now you are mutunula, mugoberera era mubuuza ebibuuzo. The conversation is Mayanja ne mukulu Kyaguba temwerabira nti nze moderator ate nga ndi mukyala mulokole. Oli mukyala mulokole. But having said that, mukyala moderator ate ng'oli mulokole. Kindly take it by in good faith. Nti buli lunaku sente tubadde tuzibba. Twewoleza twategekayo sente billion 10 ogula obugaali bwerusi wano ne tuzirya. And life went on. Ezokuzimba eddwaliro bingi nnyo naye lwaki olwaleero biwulisikise nnyo because we have been attention yaffe evudde eri gye tubaddemu mubaddenga mu kimwe ba socialite b'ekibuga kino. Eddie Kenzo yaleese omukyalo omulala Lema ayombye bye mubaddemu ebyo eby'ekitumbaavu kati nabuno obuyimbi obaddenga era gundi akoze ronki humble yourself. Tamiro live babadi black ne bajja nabo ne Sobia leta yakola banene n'ekiriyuga Sobia tuza press conference Sobia ijajja wababbi yakati Christmas eno tugenda kujimalira nze ne benkulembera na bekintu kino banakampala mugenda kugiramire mandindi tewaliwo yabbi. You understand? Now COVID eyo nayo neri sagaliko neddalu ne fujjo alitujiddewo but you cannot go away nga toyogedde ku musajja yakoze Covidex. Professor Ogwa. Singa tubadde n'eggwanga erina abakulembeze abalinga Besigye. National Drug Authority yali taddemu stamp. That gentleman obali World Health Organization. Waliwo company ina akalanga akagamba Africanist. Kati nze njagala kiscalinga down our Ugandanite. Omwami oyo asaana award ku Independence Day. Because ng'abantu bali awo tebalina ssuubi, tebalina direction. Akozesezza ebyaffe ebyawano. Ani atugamba build by Uganda bisimanya naye bamugoba. Naye si ensonga. So we must celebrate this man. Oba eddagala likola oba terikola. Alo ng'abazungu batusimanya AstraZeneca biki. This guy steps on the podium n'agamba, hey look here, I have the cure. Not even vaccine. I can treat. Temugenda kuddamu kufa eddagala lirino omulala nawulidde bawe what is this Madagascar bagambye kati ku nsalo ya Uganda ne Kenya Covidex wabbula. I'm telling you government yandibadde n'omusajja muwadde ne ku security kuba abazungu bayinza omutta bandi muwadde security kati PGB yandirese okukuuma biwala bya Kataha Museveni ne bakuuma professor ono Russia abasajja abakola ebintu ebifaanana bwe biti babera St. Petersburg babera mu mbiri z'aba president. This man is a hero. Asinga ono naliso limwe yakuba esasi accidental abantu bitwaleeta ne bafa. So how can we talk about COVID and we don't celebrate? Kati Uganda ine ekintu kyekoze ekiri unique ng'ogyeko emmwanyi. Ekiri unique ng'ogyeko kyekirala abawala abalungi. Because we export our beautiful girls all over the world. So we have now Covidex. You get it? No, it's a fact. It's a fact. It's a fact. So yes, ministry tegaba license genda ku internal affairs nze wempitanga nzije Kampala. Out of 10 people abalayinize, out of 10 12 baba bakazi. That is how strange it is. So bobo yogera ku COVID omuchina yamukolera Uganda fe tufunyeemu nnyo tufunye eddagala. Bye tusobola okuexportinga kati. The whole world should now look at Uganda. Don't tell me America. World Health Organization tendaba kuba. That is nonsense. Batugamba AstraZeneca kabo bennyini nate bamala ne bamuyombesa. World Health Organization, IMF, byonna ebyo they are political organizations okumanaginga certain aspects of human life. Wakiwulira? Kakati amawanga amagezigezi era ekyo kino kye nagambanga nti bannakyemalira abalungi ng'owe Iran kye bakola kye kino bateekawo kungulu UN byetunulako World Health Organization, IMF, World Bank, but privately, secretly babaako ne programs zibakolera ensi yaabwe ng'ekigendererwa kiri nti at one time ensi eno ejja kuyimirira ku meezi egambe lukia nange nzize okitegedde. So
omusajja ono alinga atandise otutunuze nti Uganda government kale nga bwe mulindirira World Health Organization ffe katwejjanjabi ekisembayo as an environmentalist Abannayuganda bafudde kitono compared ku bantu abaffe Italy olw'ensonga nti twazeeyo ku butonde bwaffe ne tukozesa ebintu Katonda byatuwa ku bwereere ne tujjamu obulamu. Entangawuzi gyoteeka mu ttaka ne weddira mu nnyumba yo n'emera efuuse kya bbeeyi kya ttunzi enniimu nakino kati tukyogereko marijuana no government yatandise omulimu ekasese no government yatandise omulimu ekasese it's official now ne license ze kati bazigaba lwakuba process eri strenuous. Abanasayansi bano bakyagwa bajja kugamba nti kumpi buli 98% eddagala erikolebwa libeera mu ki kakati nkugamba nti at one time omubaka wa Muwamakindi West omugenzi yafa ndowooza Nsubuga Nsambu yagamba nti Uganda tulina gold gwe tusobola okusimba mu ttaka ne tufuna ssente ne tuweerera n'abaana abatannazaalibwa. Olwaleero Nsambu kye yali atusongerako kituwonyezza abantu ababeereyo mu Katanga treatment ya COVID gy'obadde owulira mbu admission kakadde consultation kamwabiri sirinayo okisigeni buna kitundu olowooza nze era nali nalaamadde kiramu nga naye nti engatto zange ezakakobe muziwanga mu makya lwa nsonga nze COVID nga wankwatirako n'amabulabi sisobola ddala kulogoota namugende mu ddwaliro ddyo erya gavumenti kuguno omusimbi tetusobola kujjanjaba malaria otuleetere COVID. So nature yaffe ezakakobe nazirangada obutambaala obwo bwe butyo sina nnyo bingi nnyo era sirina bingi nnyo obwo obutinditindi bwe nina bwenadde nabutadde dda mu kiramu. So naye kyengezaako gamba nti amaaso gaffe gatujje ku famasi ne gatuzza mu nnimiro. Bakazi obasanga ku ttale banoonya kaki bakayita batya kerabidde waliwo akaddo ke babadde banoonya space nga buli kati bw'ogenda ku buli muzigo waliwo ekisepiki kirimu sitooka etakalira oyongerako marijuana bw'oleeta n'ossaako bye bivumudde abantu tebagenze ku fuleika tebagenze ku simanya fast bikoze bitya abantu bazeeyo ku ttale. Therefore the challenge is going to be zino gains zetufunye olw'ekizibu kubanga amawanga ga Europe ekyagakulaakulanya bizibu. Waliwo mwakyalo omu yaŋŋamba nti London n'ogwo omugga gwe bayita baguyita Sims mulimu omugga oguyita mu kibuga London. Abazungu Abangereza baali bakyafu nnyo bapama we basanze buli kimu ne balwala ne bafa. But after that crisis ne batandika okulowooza ku ordinances ezikuuma obuyonjo obwa bonna. Today it's one of the tourist centers etukola ki maybe naffe pandemic eno egenda kutuyamba okufuna amalwaliro amalungi kuba bino ebibbi MPs ebibadde nga birowooza bijja genda Germany mayonjo ng'abe Germany bebazimbisa naffe tubirina wano kati binalowooza okuzimba ku gawa. Mukyala Ssaaba Minisita w'eggwanga Uganda yagambye okurevisinga COVID relief eno. Mukyala Nabbanja bakyayagala agenda kulaba Besigye yabuuza ekibuuzo ekiri technical and no one in government tried to answer. In the beginning it was an emergency. We gave ourselves to plan. We were supposed to come up with a policy. We were not supposed to gamble. Twali tulina okuvaayo tugambe nti kakati the virus is here to stay, but this is how we are going to handle ebyenjigiriza. So si tujja kuleeta TV ne radio ate internet too. Listen, it is because we don't have a clear plan. Then we have the e-learning process. We have e-learning processes, but we hike internet. Zoom classes are crashing. What's again? It's because but this e-learning we did not accept. If we had planned that now that the pandemic is here and it is going to be here to stay,
Therefore, mu academic, mu byenjigiriza, the way to go is e-learning. The planners, through budget, bandibadde ballocating the center okuproviding communal centers ezisobola okwenabling e-learning countrywide. Did you know what we did? We borrowed money and the money disappeared like a Holy Spirit. So Nabanja has a very tall order to address. Office tweet ya Nabanja ejirowozeko. Yabuza, so what am I supposed to do here? Empty office, empty file, empty nothing. So I want to commend her initiative. Tiwanga bamukwasa office etali mu kintu kyonna. Bwabanga ye chairperson wa National Task Force alina okutudirecting on how to go about this pandemic. Nga government ye kachanga embozi za COVID etandika sometime last year oba biki nga tetulangako de planning. Nabanja babesije gye bali. Ono profession yatukoledde bano. In fact, kyandibadde musuubira okola soka dismantling National Task Force. Wachiwulira? Because this is not time for politicians bano ba Mary Okororo akola chikachika. Wachiwulira? Alete kati abantu abalina technical input gye basobola oleeta. Leeta oyo professor yatukoledde Covidex. Ayongera okutu advisinga ku hygiene. Inekirala kyenjagadde. Agambye nti Covidex wasirinso omutwalo gumu mu 1200 mu Uganda. No, the authorities told us kati abo Nabanja babayingiriramu. National Drug Authority, Consumer Protection Services nebifaanana bwe bitu. But we don't have a plan. So tuli mu mbeera nga badayana atwine neba mpozo misanya Luthifa Achenge we basobola okoperating because toina nawo mukwatira wali buziza mpozi bamuisani nsinze it's okay nze nsobola chimita kubanze bya sibitya I've called ye Dr. Jen Luthifa Achenge no Dr. Jen Achenge okay ekyo wacho yagala tugende necho but what I'm saying nti olokuba tetuyina a known plan nechi parliament kyagenze mukweba kekyandibadde kituteseza bino. So ababbi balina a very fertile ground. Bateseza abasawo abafudde nga bajjanja abalwadde ba COVID-19 nabo bambi batunulwe. That is chicken feeds. Parliament etaliwo. Muchala moderator. This is not the time to say this. I am saying singa we byatandika abantu abamu bakwata emitwe gyabe ne bagiteeka mu studio ngenu ne batandika okubuildinga scenarios nti at the climax of this pandemic n'abatujjanjaba bajja kufa. So at that stage tunakola tutya we wouldn't be here. So Nabanja alina omulimu omunene alina okuinventing a wheel afresh. Era nina tweet gye ndabyo n'agamba nti let us forget about the past. Mudde mumulete sente. It's good. Campaign in Juagira. Naenze mugamba as we do that njagala atambule gwanga linonga consulting ku buli muntu yenna galowooza nti alina technical expertise okutuyambako formulating a policy ku ngeri kije tugenda okwataganya ki and this policy should not only be focusing on COVID because more pandemics are going to come. Nuclear zawe debe ebintu byamwe byadibye abasajja bagenda kutulwanyisanga na biological weapons. COVID is one of them. Now, we need to have a holistic approach mu byobulamu kubanga kati omulabe takyali mu nsiko, omulaba agenda beera malwaliro gaffe, omulaba agenda beera mu bibuga byaffe, omulaba agenda beera maka gaffe. But the country has not yet waked up to think ahead of time. So, njagala agende maaso asinkane balina osisinkana Besigye Rugunda. Let her go also and have a conversation n'abasawo. Singamba date and social color to have that cross door meeting in Abasawo to get to understand what they go through every day managing COVID. So for me, I celebrate COVID. No. I celebrate COVID because ngatoyina kizibu tosobola kulowooza. Tebala ebyana byabagagga tubisinga. Bino bya Miss Walusimbi kirese half a billion siringi kijitadde mu kutiya kijivuze ku kaliya kijitadde awo
babizaala wa bino birya mmere tetugiwa abaana baffe mukulu Mayanja gasinaba alina banka nga sinaba kuta kudda wa mukulu Kyaguba njagala te tubuulire mukulaba okuko olowooza ki gavumenti kyeyinza okukola ku nsonga zino eza COVID-19 era tusobodde tutya naffe bannayuganda okusobola okubeerawo ng'embeera eno ekyali bwe gavumenti ogamba eya Uganda etuula Katuumu oba ogamba eya Besigye etuula mu Uganda kuba eya Besigye etuula mu Uganda State House Entebbe State House Entebbe Queen wa Bungereza yafugiranga Bungereza ninga ne State House Entebbe gyeri amakago wa president nakase agenda kasera sirina nnyo kyensobola bagamba lwa nsonga bwe balina opportunity abantu buli omu yaleeta endowooza ye bagiteeka bagisuula mu guluka ne bakola bo ebisinga banyumira era nyumirwa President Museveni bwe yeekandaga nga abuuza atwina ebitanda muno mu ggwanga muno tosobola kukola procurement mu dollars nga ekostinga miliyoni ya dola kudda waggulu nga President Museveni tategedde. If you want to go out and purchase naddala ekintu ekikwatagana n'ebyokulwanyisa ebyobulamu n'emmere, the president must be informed. So president ayita abannamawulire n'abuza Dana Twine, but I told you 42,000 beds. Mukazi frankly namugamba I only have 3,000. Nga wetunyigira Diana nti tumubanja emitwalo 42. Let us damo tunulire clip eno. Tunulira amaaso ga Diana nga yanukula. Tunulira omubiri gwe. Body language. Yali abuza Museveni wekangabiriza ki. Bino bimanyi twagulako nkome 3 ne balance omanyi gyali lwaki kati Museveni yakola nyamga okay kale genda okole naziri endala nazo tuzikole ki. So we can only advise the people of Uganda, not the government of Uganda, because the government of Uganda is headed by Tibahabulwa. Okay, mukulu kati Tibahabulwa ogenda mugamba ki. So abantu baffe one ababadde balogotana nti politics ali useless, nti politics ali seasonal, politics yafuga ensi, era bannabyabufuzi be bavunaanyizibwa ku bonna abafudde. So bannabyabufuzi bakolebwa ffe bano bakyaguba Robert abaagala ogenda mu East African Community nga ba MP abaagala bwa kansala abaagala they are decision makers by virtue of our votes. Banyabo ne basabo mbegayiride temuddamu kutamiranga nga mugenda okuba obululu, temuddamu kukyamuukirira ne mulonda musimanyi batugambe tulonde nga teza akakobe zagenze mu leave parliament bajigadde. I'm just bringing an example. Bangalia fe batugambe tulonde obukofiira tulonde akakweyeso ebifaanana bwe bityo without questioning. So going forward mu Uganda akaseera katuse buli kintu okibuuze n'ekisikiriza kyo kibuuze gundi lwaki ongoberera nnyo. Because when we don't ask, we are going to be taken for a ride. And before we know, President Museveni, if what I hear is right, is either in German, his son is, for them they are okay. Na yenze nawe abatasobola cylinder oxygen, kati cylinder oxygen impamvu singo omuzigo mwensula. Ne mwenjimbe mulamu. Elebe jasula weru. Osegede. So, ebaje jinziba. Beze nyumba zetubeera mwe bamye mama ingia pole pole. Akati baba cylinder ensingo obuwanvu gireteeka. Ezo zisobola bali ba andu mwenda bakojja b'embuga. So, fecha tulina kiri kimu kyokka is to reorganize our power as citizens. Holding bonna bekikwatako accountable, including the Mayanjas of this world. Okay. Bwe tuba tugenzo bwe tufuna opportunity nga munabyafuza zokwogera naffe bane tuve ku bintu bitonotono mbutuwe kawalaji tuwa amata. You see omuntu azze kati be batude imagine Nabbanja yali agambye nti sente zino bagenda zigabisa ba town clerks. Naye bano basaziza mufungo anti kati wuliriza ani kansala wabe Namungono ali wakati yayogera ki amanyi n'okumanya because what a councillor would be doing yandibadde buli lunaku akeera
oba ku Prime Minister's office oba ku office ya Minister wa Kampala to get first hand information nogiza ku kyalo no updating abatuuze tibanange process etuuse etambudde bwebe oba tegedde naye balonda munono bamuwaliyeko kati mugumi tweyanziza nnyo tweyanzenge mukulu Mayanja omuwulidde nga annyonnyola ensonga ze kansereke wa mukulu Kyaguba ate nga tuwumbawumba naye atubuulire bubaka ki wayinza okuwa bannayuganda okusobola okulaba nti ffenna tusigala nga tulivinga mu kino ekirwadde kya COVID-19 because tetunnamanya ddi lwekikoma tetunnamanya waves ziri mmeka ate era tetunnamanya weevu eddako egenda tukosa kyenkana kyokusinga zino zonna ze tuyiseemu awamu n'omulanga gw'oyinza okubira gavumenti ku nsonga era still ey'ekirwadde kino ekya COVID-19 mudakiika ntono nnyo ekisooka gavumenti yali etaaze eyingire mu nsonga z'okuregulatinga private sector nti mwayagala okutuusa ebintu ebisinga obungi nga gavumenti bigistooweredde okubituusa ku bantu aba bulijjo ne mukola privatization ebintu ebimu nga umeme nga ebisinga obungi ne mbiteekako nti abantu ba bulijjo babitambuze naye n'eddagala mu katale buli omu akola kyayagala n'atunda eddagala nga bw'ayagala n'aseera bannayuganda the expense olw'okuba nti balina demand nnene naye ekyo mba mwakikola nga twakkirizanga ffe bannayuganda nti kisobola otuyamba gye tutaali ne mukiteekawo I think it was in 2001 wemba temwakiteesako mu 1993 twagala tugambe nti mutuyambe mu regulatinge ku miwendo ebimu ebitagenda bulungi bwana Mayanja ayogeddeko n'agamba nti initiator oba eyakola Covidex yatugambye nti eddagala erya mutwalo gumu 12,000 nga byonna biwedde gumu 12,000 kati gwe gavumenti woviirayo n'ogamba nti ono atunda emitwalo 10 akacupa akakebe omuntu kakozesa tekawera na milligrams olwala n'okuluma obwetaago weeks 2 okitegeera so okubanga wateredde ogamba nti ogenda kuguza bannayuganda akacupa aka milliliters oba ziri 250 something milliliters n'okagamba nti ogenda akatunda emitwalo 10 ng'omusajja yagambye nti ka mitwalo kagumu 2 really ndaba nga obufere bw'amaanyi National Drug Authority wakuba nti nabo ba National Drug Authority ne Joint Medical Stores babbi obubbi bwabwe buli wano nti eddagala balitereka erisaano ogenda mu malwaliro ga gavumenti ne balitereka waabwe batulimbalirawe okumanya bafere bagambye mbu tebalina motoka zitambuza ddagala kulitwala mu malwaliro kyova olaba eddagala likaddiwirawo ne ligetting expired ate ne basaba sente ne baza approving ez'ogenda okulisuula okulyokya ate bo ne bafuna motoka ezigenda okulyokya so ekyo ndaba nga kyamu bano abantu tebali patriotic yadde n'akatini era eggwanga lyaffe batandise okuliteeka mu katyabaga by the way niwe tuba nga twetaaga nnyo security omuntu omulamu yasinga okwagalibwa abeerewo gwoteekako security okusinga afudde security yeetaaga kuteeka so health would have been the first priority agriculture comes actually agriculture and health biyinza okugendera wamu nze niwe batatadde sente mu education n'ogamba nti abaana bange simanyi minister of education minister of ki niwe batataddeyo sente nyingi kuba nze nsobola okubeerawo nga sisomye naye noteekamu kati omanyi bameka batasoma eri emabega kitwava percentage ogimanyi buno obudde yadde UPE weeri ne use omanyi percentage eriwo ng'abantu tebasomye percentage era we still have that ani akulimba bakugamba amanyi okugatta amanyi ojaso okugamba argument gyagamba nti omuntu yenna amanyi okugatta 1 2 3 up to 10 be bali mu 70 naye ekyo n'omwana owange asobola kitandikiro kigattira ewaka nze buno obudde ngamba nti
nja kwesiba nnyo ku gavumenti kuyingira mu kuregulatinga ebintu bya privatizinga ebitandise okubonyabonya. Omanyi nti amasanyalaze olutuuka bwe bati buli gundi unit ey'amasanyalaze ya bbeeyi ate nga bakuggyako service ate boyinza okubaleka naye kyebatuleetera ne tukikkiriza nti oba tutaddeeko masanyalaze go ne gaggwako yunizo ne ziggwako nga kasirika ng'osigala mu nzikiriza okutuusa lw'onooloadinga. Naye nja kwebaza ab'amazzi yadde awamu pressure ntini naye at least bagaleseeko ne gasigala nga yadde mu covid mwe tuli amazzi kwegali amasanyalaze batusayira amagezi batubbiraawo naye ab'amazzi nti ne wano mu covid bagezezaako okutuleetera bills ewaffe naye bill wagireeta at least akuleka n'agamba ojja kusasula naye naawe munaayo munauganda oli ewo obanga olina zisasula sasula oleme kweteekako bbanja ddene kubanga gye bujja biyinza okulemesa okusasula nga bazze okusalako nga covid aweddewo. Ababadde batulaba wano mu ggwanga n'ebweru w'eggwanga mwebale nnyo era leero nti mande katusabe wiiki etambule bulungi mwebale okwewala okutwala ekimu eky'ekkumi mu church kubanga church zaafuuka za nsikirano ekitali kituufu kubanga nze Mukama aba yanteekako omwoyo mwamufu okuba nti nsumba endiga zange nze taata ate omwana wange simanyi yayitirawa is it by osmosis active transport okubeera pastor. So mwebale nnyo Kyaguba Robert Katongole gemmanya East African Parliament ngenda kubeerayo kyemanyi abantu betugamba musi balonzi ba member of parliament ne sec members bensaba akalulu era kyemanyi right honorable speaker nayogeddeko naye eggulu Kadaga nze manyi speaker simanyi kyanemeramu nangamba nti bano bakakooza abali eyo bakozeeko bye bakola bangi nnyo ba Jacqueline Amongini. So anyway eggwanga lijja kutambula singa tusobodde okwekuuma covid-19 buli omu waali nywera nywa eddagala erisaana mu mubiri gwo so tokozesa biragalalagala nywa eddagala erisaana mu mubiri gwo manyi eitagenda ku affectinga. Mwebale nnyo mwebalire ddala tweyanzege mukulu Kyaguba webale nnyo webalire ddala mukulu Mayanja naye kaasiibule. Abatulaba mwebale nnyo goberera show. Nina ebintu bibiri okusooka gavumenti ya Uganda bw'oba oyagala omusolo ku intaneti sokozeeko Facebook ekyo tukimaze tetugenda kwegayirira bbanga ddene nga bwe twafuna VPN twamaze dde okugamba abakugu baffe batuyiyizeyo shortcut endala biintaneti byo tujja bikulekera bannayuganda covid newankubadde nga kizibu kyamaanyi tugezeeko okutunuulira to the positive side of it given our current situation. Tusitula amaloboozi nti enguudo za kolansi tuzeetaaga ne twetaaga nnyo amalwaliro agawonya nga tumaze osasula abasirikale tusooke tusasula abasawo n'abasomesa. Katonda abankumire. Tweyanziza nnyo tweyanzege mukulu Mayanja Robert mwebale nnyo mwenna ababaddeko Mukasa Babi Mbongo Robert mwebale nnyo mwenna ababaddeko sowadde kubeera nga nsoma comments naye just mbatumirako obutumizi mwakatwe tumusiime tumuhimbise Normal Rogers Talemwa Wakefield naye abaddeko nnyo mwebale nnyo mwenna ababaddeko adusigenda kubanga ate nsukkawo naye nga gwe wena wena ayagala okubanga munnange olanga naffe omukisa weeguli nnyo genda munnange ate obeere nga olanga bizinesi yo ng'ogikuba abantu maaso basobole okubeera nga bamanya ate biki by'otunda nabutebe bayinza okufuna munnange namba yesimu oyinza okuyita okulanga naffe eri 0702-9076 0702-9076 enamba eyo gikubeko oyogere n'omwami oyo akubuulire ate kiki olina okukola kiki weetaaga okukola okusobola okulaba nti munnange olanga naffe mu kiseera kino nga abantu bali waka abantu bali ku social media balaba ebigenda mu maaso so bw'obanga munnange oyagala kulanga business abantu bagitegeere nti ennaku 42 bwe zinaaba ziweddeko bamanyewo okusanga nawo okutandikira munnange yanguwa ate bunnambiro obeere nga munnange olanga naffe namba y'essimu eri 0702-9076 0702-9076 ye namba ate kwokuba okusobola okubeera nga ate otuusa ebirango byo ku mukutu gwaffe guno the alternative digital real issues real talk and it is the voltage for you.
it's hot, it sparks, informative, investigative and inquisitive. Tubeerawo olunaku olw'Emmande n'olunaku olwokutaano eba ssaawa emu yakawungezi mpaka ssaawa 3 ez'ekiro nga tugayagaya mu nsonga nga bwe ziri bigenda maaso mu ggwanga, nsonga z'abavubuka byabufuzi na bukulembeze bwa ggwanga Uganda b'ebintu bye tutunuulira mu show yaffe eno era n'abagenyi ab'enjawulo. Omwami Mayanja Robert abeerawo awamu ne mwami Kyaguba Katongole ate naye abeerawo. Timu gyenkoza nayo mukyala Nabukeera Teddy Tenjo yabadde producer olunaku luno olwaleero awamu n'omwami Rida Studio Habwe ng'ate yali ku kamera. Nsigadde nze Omumbejja Luwedde Lilian kambagalize weekend nnungi mwera. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.